Abeegwanyiza, ebifo ebyawaggulu mu NRM bagenda mu maaso n'okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga banoonya obululu mu bannakibiina. Olunaku lw'eggulo, Sipiika wa Paalamenti Rebecca Kadaga, eyeesimbye ku kifo ky'amyuka Ssentebe w'NRM owookubiri, yabadde yiganga gye yasisinkanidde abakungu b'ekibiina okuva mu disitulikiti 10 mu Busoga. Kadaga bano yabasabye obutatunuulira myaka gye wabula ebyo byakoze okukulaakulanya ekibiina n'eggwanga okutwaliza awamu. Tulina okuba bikye tukoze kye tulaga mu Uganda. Mbaine musaale mu movement ekalufuka pate. Okulonda kwa nominalisi. Mbaine university, bantu manga kalimwa na mtu okutandika university. Yopana eri awegulu. That's the other part. Vira yomatu yorime jindi. Kwa za ministry, isatu, ina, mbaine deputy speaker. Abamu ku bakungu baamusuubizza okumuwa akalulu era ng'abakulembeze b'ennono mu kitundu baamukwasizza effumu n'engabo ng'akabonero okumuyambako mu lutabaalo lwaliko. Ye Captain Mike Mukula yeesimbyewo ku kya Ssentebe wa NRM mu buvanjuba yabadde mu kitundu kye Fort Portal. Ono yasabye abakungu b'ekibiina okulonda abantu abalina obusobozi so si abo ababasenda senda ne sente. It may be me today, what about you, the chairman? Because the people are going to ask you, the other time Kukula gave us, what are you giving us? You, the chairman, are going to suffer. Be very careful. If the party becomes for the highest bidder, you're also leaving it to intruders. Ono yabadde awerekeddwako minisita omubeezi ow'ebyobulambuzi Godfrey Kiwanda eyeegwanyiza eky'amyuka Ssentebe mu Buganda. Sake had become like a resting ground. You know, I've served so much. I'm now in my 80s. Let me join Sake and rest there. That is wrong. If you want to rest, go to your farm. Olwaleero Sanjay Tana nga yavuganya Mukula asibye Masaka ng'akunga buwagizi mu bakungu b'ekibiina mu kitundu kino. Ekintu kino mwe mulina okukikwata n'amaanyi, mwe mulina okulwana n'amaanyi. Tana asabye abakungu okwewala okulonda abantu abasiga obukyayi mu bannakibiina n'abalyake baagamba nti boolekedde okukendeeza obuwagizi bw'ekibiina mu bannayuganda. Kyokka wabaluseewo akakyankalano mu lukiiko luno wakati w'abawagizi ba Tana abalowooza nti ekifo kino kigwanidde Captain Mukula. Yajja wano ne mukkiriza abe Masaka kweta Masaka ne mwendo osinga temugenda kuba Mike Mukula. Naye ono byazze ayogera ate nti sente muzirye akalulu mukama Mike Mukula. Iyo statement mbi babanga ekikampeyina aleme kujanga ng'ayogera ebitaka. Okulonda Abeesimbyewo ku bifo ebyawaggulu kwa kubaawo mu wiiki eno.